ogenda soko mpe ku muwala omuto pretty Nicole mumbera nti tuzze tumwogerako emabegako wali twabalaze video director yakwata video ya Mickey Wine nga ali mukwewozaako era nga atubuli omutendera gwe yayitamu okuteeka omwana ono mu video emabegako era nga twamulako ku polisi nga bakola endagaano ne Dr. Kruthum Ajat omukyala wa Akram ali mu America essaawa eno nga amugamba toddanga mukunjogerako tompaananga tonsimanga tonneebazanga ekiyitibwa erinnya lyange lijje mu nsonga zo mu ndagaano temwali munti n'omwami wange endagaano yali egaadinga Dr. Kruthum yekka yali tegaadinga mwami we so mukyo omwana ono owobuwala we yalabikidde mu kamera ngaali ne Jona yasobodde okubanga atayogera ku anko we jukira Akram baina oluganda lwebagatta ne maama w'omwana ono naye omwana we yabadde ayogera ku anko we ng'oggyeko okuba nti amuyita linnya lye nga kyangu nnyo we kityo amuyita Akram Akram oyo yeegomba omuwala ku ssimu yange Akram n'ansaba omuwala nange ne muwe namba y'omuwala nfuna bulungi kati mukyo nsobola okumanya ku lunaku olumu lwaki omwana asobola okuyita anko we Akram kubanga anko gw'okoze ebimala omwana okuwa ekitiibwa kyo abakulu gwe ng'oyagala omwana akuwa ekitiibwa gwe ng'omukulu okoze ekimala omwana ono okutegeera nti ono taata ono senga ono anko ono ali kino ono baaba okikoze kati nga tutunuulira omwana okuba nti ye ebintu waakyo waabiraba naawe tutunulewokko then tutunuulira omwana nga ye bwe kibanga byonna abikoze nga ku myaka gy'emito fena tukulembeza ekyobuto nga ali obwerere bwe yali abutaddeyo ensi yabulaba so n'ekyoba okisuubira kati ye waati ebintu waabiraba ku saidi endala that is kati otuddamuko ku saidi ya maama oba aba ababaddewo ng'omwana ono akula tukyayogera ku buto bwe buli lunaku naye nga we nabagamba aligenda okukula katusabe bannange obutwo bwe buliteeka omuntu ewabi that is nga tutunuulira ebijja biddiriŋŋana so omwana ono kati ate abantu kye bawadde amakulu nti we yabadde ayogera ku anko we Jona simanyi kibuuzo gye wakijje kuba omwana oli anko we namugamba ye anko ensonga ze naawe ng'oggyeko okuba nti yali ayagala omupangira omuwala ye gy'oli kiri kitya nti anko ali free nnyo n'omwana to the extent nti bwe baali batambuddeko anko ye empale teyazisibira mu kaabalenzi oba kaabasajja yafuluma paka mu lukuubo wano we zaawulira nti kano kaabakyala wano baami be bawetawo empale bwe yazisibira wano ne ŋŋamba yenna ali okumpi n'omwana ono kati yessaawa amugambe nti ekimala kimala ekimala kimala kuba endagaano erabika teyakoze soko mpa omwana simanyi nze teyankwanako sijjukira kunkwa n'ekyenzijjukira yali andaziiko kye kuba twali tulina gye tuva then nga nali ndi mu washrooms wawo kazini wange nali ndi naye then kati mukuvayo wenti naye n'agenda n'akola ki n'agendayo then kati mukuvayo wenti n'amfacinga waati na neetunuuliza waati simanyi nze it was just abrupt naw weesanga bwesanzi nga kiri kityo simanyi sijja kugamba nti manyi simanyize nagenda okiuka wenti nga ndaba naye simanyi kiki And what was the reaction between the two of you? Natambula ne ngenda ate kati go. Ebala mangu olaga nti toyagala. Oli aba anko kati oba osigala okola wote. Okay. Bajabo ne basebo mutusasire ebintu bino tuba tulina okubijjayo kuba bye biba biriwo. Naye mu kyo
Obwe mtu genda kutani kukoma anga kumbozi. Tuweyo budi tulabe ensobi. Ezinzo kubeda munsonge mu. Atefe tuzifure engoroko tutereze. Kuba mucho. Olaba anga bingi tebigata. Omwana comfortably ayogera ku anko we. In fact ne watali badde anko we. Kumyaka gyono omwana. Okudiscussinga omuntu omukulu. You know. That way. Nga buli kimu kiri okay. Kyewunyisa. Naye nga we mbagambye tetwerabira nti byonna tujja kubizza ku muto kubeera omutasigala muto. Naye gwe omukulu weeyisizza otya. Kati awo nawo wakulu. In fact, embeera y'emboozi eno tutwalire ddala ku mbeera ya emboozi ya Haji Ali ne Hajati we. Nga we nabagambye olunaku olw'ejjo. Nti kumboze eyo singa bulijjo kubaka ti ebiseera ebisinga tutera okujja ng'emboze eri wakati w'omwami ne mukyala we omanye bwe tubyogerako nnyo buli kkoona ne tutunulayo ffe nga abanyumirwa ebigenda mu maaso wabbali awo kati nga producer bako bifaananyi bya Haji ne Hajati mu ky'okusookera ddala nze ng'omuntu westayagala kubuusa maaso mfunye abantu abenjawulo benjogeddeko nabo in fact nga be bankontactinga over this story mucho enemboozi yo abadde tumi a chance to yeko kuba erimu bingi sagala kubuusa statement singa wezogeddwa okuvya ddala kuzasooka okusafacinga mu bigambo byonna nga ebitambula. One, omukyala yakera ku makya najja mu kamera n'ategeeza eggwanga nti omwami we yali akabasanya omwana gwazaala omwana wa myaka 14 ono y'omu ku bawala ba Haji eyasooka okujulira nti taata kituufu yabikola. Taata yebamala okumusiba kati muwala wono n'akomawo ne munne nti ate mama yatugamba tuwayirize taata. Kwe bagattira ebigambo nti omukyala yateekako omwami kunninga over ebyenfuna. Naye ate mu kyo n'omukyala ayina ebintu bye. Okay baga senti ebintu bye yabifuna ku basajja era abalala abenjawulo yakabeera mu bufumbo bwa mirundi ena buno badde bwakuna nga bonna agenda yo naavaayo. Now wengera ne tunula mu byafaayo bya babiri bali mu bufumbo bwa myaka 9-10 simanyi Haji action zino yazitandika ddi I don't know naye mucho Haji ati obufumbo bw'emyaka ena ne mukifaananyi nga we mulaba aba akula bulungi okujjako nga obwasooka kwa buno kati abuludde mukko naye nga okujjako nga obwasooka yabeerangayo omwaka gumugumu ebyo byonna bikyali awo kati nga twogera guno na guno nze statement eyasooka tesobola kubeera proven by omwana okudda n'akyusa ebigambo bye kyokka kubanga mucho kati nze saidi yange nkyasobola okulowooza nti omwana bamulaze house lyasi omusango we gubeera singa taata we gumusinga. That's one. Ekyokulala ekiriwo kyekiwa space ekirala okubeerawo nti yo nga family after okukwata omwami bwe batudde ndowooza kize batadde ku mmeeza eyo byonna obitunulira saidi eyo then mucho kyesitayagala kubuusa maaso nga we twogedde ku mwana oli era kati kiddeyo eri bataata ne bamaama twagala abaana baffe kuba omwana gw'obadde ng'oyagala gw'obaddeddewo ng'ategeera taata we yaani oba maama we yaani mucho tasobola kulabikira mu kifaananyi kino nti leero yayogedde birala era akyusiza ebirala ku taata wo awo tutunulewo nnyo. Sagala genda nyo dipu mubiri byogerebwa nti simanya maama abalabyanfuna n'ebirala
nza will understand just statements za akoleddwa okulekanga baziterezeza atenga chemanyi kati zino siza social media siza feboogera kati ziri mateeka amateeka ge gayina okutuyamba twawule ekituufu ku kikyamu kyenategeddeko y'omwana ayogerwako ebyaddala mulwadde ayogerwako that is ku bye nasembeyo okumanya nawe ekibuzo kiri nti ani eyali emabega w'okulaba nti omwana agenda mu kifaananyi ekyo waliwo smartest because ebiti ezaakolebwa ebyo bikyali eyo munda bangi bavaayo buli lunaku boogera so kikyosuubira mu mukyala nnamba emu over number bbiri ng'alina ensonga z'atadde ku mmeeza over omwami waabwe funa kikyosuubira mu baana maama alope taata nga si yabazaala you know saagala kuwandoboza just nze nkukubira kifaananyi gwalina interest mu mboozi eno naye ng'ate emboozi eno kati ekutte ku mimwa gy'abantu esaze sectors ez'enjawulo it is of public interest now mulimu omwana victim ayogerwako of which ng'akyali muto nga tutunulira future ye mumfuna bulungi kuba singa bibadde bya bufumbo bya bufumbo bya bulijjo abaagala n'okwawukanamukko ne tuboogerako enkya ne tudda ku kirala baddinganye tebaddinganye oli afunye munno oli agenze ku kirala webitu ebibeera kati olwaleero tuli wano ku nsonga y'omwana wano omwana kyali kitya nga nze sinatuukamu ebyo nti taata mutuufu taata bamuwaayiriza oba tebamuwaayiriza ffe twetaaga wali kumanya in fact nze ne agi ali mujja mu kifaananyi abo be baagala n'ababiri baagenda omwami n'akolera omukazi emikolo nga gy'amaanyi ne bamuteekane mu lupapula lw'amawulire n'amuwa amahale ga mmotoka mbuyo ne bagitundirawo bebimu ku byesitayagala kuddamu fonnaawo kuba bigenda tujja ku mulamwa omulamwa omukulu gukyali gumu omwana ali mu mbeera ki era omwana kyonna kyaliko ani yakimuteekako awo wendi ebisigadde tujja kwongerezaako as long as tumaze okumanya nti omwana kyali kitya hajo ogumulengera mu kifaananyi musibe mukomere ekigo nategeddeko bagenda muzza mu kkooti ng'ennaku z'omwezi asatu hajatiwe yoyo eyavaayo n'alaajana era n'akaaba amaziga era hajati saawa eno I think kiba in order okubanga asirika cause waakomerawo ku mitimbagano togenda kumalako naffe it is better sirika kati tuwe prosesi y'amateeka gakole baabo yamuwa kipulado kye kikyawo mubifaananyi nga yemukirengera ne bagamba haji yayanjula omwana wa minisita ate nawulidde mpusimwa na minisita you know ebibazi bingi buli dakika baawo ekiboozi ekipi ekijja naye tumi tekijjaawo kiri tukyali wali ku mwana wali eri hajati statement gye wayogera wali gitwagala justifyinga bino ebisigadde tumi background noise.